nti goolo babadde bakusigira ango zonna ne bakulaga omusambi gy'abadde atunudde. Mu Uganda abantu bataano bosinkana mu kubo gy'oyitira, babiri ku bo baba balina empulirizo oba ziyite headsets mu matu gaabwe. Ate nga bw'otuuka mu bibuga bya Uganda ebisinga, abamu bettanira nnyo okgenda mu bivvulu, nga zino zisinga kukozesebwa abagoba ba bodaboda, abasomi, bannamawulire, abakozesa emitimbagano, gamba nga TikTok n'emirala, nga wabula abasinga tebannamanya bulabe buli mu kino. Nga bamu betwogeddeko nabo ku nsonga eno batubuulidde bwe bati. Abiseera ebisinga nti nadda kati zino essimu zaffe zi smartphone zirina amaloboozi matono, ate abantu abamu bawulira kitono. Zino wembasi zirina mpulira nga waliwo paati ebulako ku nze, mpulira nga waliwo byemmisinga, ate ebiseera ebisinga waliwo ebintu by'oba olina owulira ng'obiwulira nga ggwe nga tebyetaaga kuwaawala nagenda eri balala. Bano bagamba nti empulirizo zino zibayambako okwanguya emirimu gyabwe, wabula nga tebannazuula kabaate kali mu kino. Nga bw'omanyi nti headphones zinyambako ddala okuwuliriza ekintu ekirungi ate ekituufu, naddala bwe kituuka mu saawundi. Ezigamu nti si kibi kukozesa headset naye manya bw'olina zikozesa. Of using earphones continuously for longer hours, the ear sometimes gets the fatigue, the auditory nerves, they tend to weaken, they get that pressure, and internally they feel tired, but you cannot understand everything because you cannot receive this information before damage is made. Once damage has been made, that is when you may find that people are going to struggle that I can no longer hear properly here. You already suppressed your ears by attracting information. So the issue is here. Bano nga bayita mu kibiina ekibagatta mu Uganda ekitibwa Uganda Federation of the Heart of Hearing. Bagamba nti abasinga okukosebwa ennyo be babettanira okgenda mu bivvulu, era nti kati bano bulabe bwolekedde bwobutawulira. Once damage has been made, that is when you may find that people are going to struggle that I can no longer hear properly here. You already suppressed your ears by attracting information. So the issue is here to note time. How long are you using earphones in your ears? 2, intensity. What volume? At what volume are you playing the music? 3, in a recreational setup, for example, you find that they organize big concerts, and then the way they have organized the speakers, they are projecting the information directly to the revelers. You have come to be entertained, but again, they don't have soundproofs to help control the noise that is coming out. And so it means that sometimes these big concerts, if they are not having soundproofs to Serwadda Moses n'abalala abakugu mu kunoonyereza ku ndwadde eno bagamba nti waliwo n'obubonero kw'olabira nti otandise okufuna obuzibu buno. Get pressure and then you go back and then there is a condition that they call tinnitus, and when you go back you see that, or you realize that music was played yesterday, but the following day you tend to hear something of the same music that is playing in the background of your head. That means that a problem has been generated, and now it is starting to showcase. And when it starts to showcase, it implies that it is going to come progressively, and then it is going to lead to continuous hearing loss. And then subsequently, you find that people come and they say that we are hard of hearing out of situations they don't understand. But some of them are very aware, but they don't know the risk associated with it. So the World Hearing Health Organization set up a program which is the Make Listening Safe initiative. And with this one, it kubanga tujja kitunulira bitunga bya mirundi esatu eddoboozi ly'okozesa lyenkanawa abantu abasinga bw'anyumirwa oluyimba ng'ayongera ng'atumbiza eddoboozi
ne weesanga nti okikozesezza kumala bbanga ki. Oyinza okuba ng'owuliriza eddoboozi erisaamusaamu naye ng'olunaku lulamba abamu atuuka n'okwebaka ne yeerabira earphones ki mu matu ne zisulamu ate nga yeebase, ekikosa obwongo ne kikosa ne sisitimu ey'okutu. N'abategesi b'ebivvulu bwe bategeka emizindaalo gyabwe egyo bagiteeka wa? Bandibadde bagiteeka waggulu so si wansi, kuba bwe bagiteeka wansi giba gigendera ddala direct ne gikuba mu matu ne gigaasa. Ate ng'okusinziira ku research yakolebwa aba World Health Organization bagamba nti senga omuntu aba afunye obukosefu bw'amatu obuva ku unnecessary noise oba high volumes ezo, kizibu nnyo okufuna obujjanjabi kuba kati waliwo ojja ogamba nti amatu galwadde. Times healthcare providers, they refuse to give us these privileges. They say, oh, no. Even you, there are other people who are here. They also just like everybody else. No. So you find at the end of the day, you are being discriminated against. So we need these drugs which are not going to make us totally lose our hearing. Another thing is about when responding to epidemics. Like for example, sometime back we had coronavirus. So Wanya na Bulenda ne Aisha Namatovu abawangala n'obuzibu buno bagamba nti bayita mu buzibu bungi, gamba nga obutaba na nkwatagana n'abasawo babajjanjaba ng'olumu balowooza nti beewulira wabula nga tebawulira. Nti ogana mu ddwaliro amalwaliro agasinga abasawo abasinga okuleka badokita be basinga okufaayo ennyo n'amanya nti omuntu ono ayinza okuba nga alina obuzibu bwebuti ne bwebuti, naye abasawo bannaasi abasawo abasookerwako abo nga tonnatuuka ku dokita obuzibu batuwa obuzibu bw'amaanyi nti ogenda n'omubuuza ekintu nakuddamu mu butuufu ng'ayogera by'ayogera tabitegeera n'ogezaako okuwandiika mu butuufu bakambwe nnyo. Ogenda n'otuuka n'ogamba oba nzireyo ewaka nga mu butuufu tagezezaako kumanya ki ekikuleese mu ddwaliro naye nga mukambwe muzibu n'ogamba bannange. Mpimpi especially malwaliro agali private bya bbeeyi nnyo. Oli agenda kukuba biru ya $5,000 oba $6,000 nga togisobola n'ogamba kangendeko mu malwaliro ga gavumenti eddagala liyinza okubaayo naye ate ne litankolako ng'eriri mu private hospitals. So that is a big challenge and it is eyo big gap eriwo. So tuba tusaba okuyambibwako tubiza ministry eya health bano baagala gavumenti egy'omusolo ku bintu byebakozesa mu kwejjanjaba. Bigala n'ogenda mu ddwaliro ne bakuba biru. Remember mu mutandikwa twagambye nti obujjanjabi bw'amatu buli a bit expensive. So kati ekintu ekyo ekiri continua kiba kikosa obulamu bwange. Eddagala ly'emmere ery'obulikanaku liba likosa obulamu bwange. Ebiseera ebisinga nze mbyetamanyi ngamba the service providers from the hospitals. So we are looking at this one from the budgeting processes. So we are taking this one back to the government to plan for greater inclusion of hearing health care, to be given special attention. Our colleagues here have spoken. They are speaking. Kubanga nze nja kwanguyirwa nnyo nga nsomye manye nti wano wendaga bwemba nga sisobodde kuliziganya na muntu twetaagawo audio visual information ebigambo babiteeka tusobole okuba nti tukola ki tulaba kati tukubira omulanga eri Ministry of Gender nti musemeteeka wa 2020 ow'abantu abaliko obulemu bongere okubanga ensonga ya information and communication accessibility bagigaziya bagijeyo bulungi abantu bagitegeere basobole okuba nti batuukiriza. Headphone zino zinyamba okutema stole nga nteeka ekifaananyi ku ddoboozi saako n'okulaba nga buli kimu kitambula bulungi. Wabula okusinza ku bakugu bagamba nti omuntu asaanidde kukozesa headphone zino bbanga lisusse ate nga Bannayuganda bagamba nti okusinza ku alipoota eyafulumizibwa mu mwaka gwa 2017 Bannayuganda obukadde 2 be babonaabona n'obulwadde obw'obutawulira. Wabula ekyebuuzibwa omuntu alina kukozesa atya headphone zino okulaba nga takosebwa. Nzo Omulangira Jinyu Moses, KTV Amalindiri. Abayinza okuba nga bamufixinga oba olyawo mu gundi amu angles eziyinza